Mu Uganda munange gaba mawulire ku mawulire muba mwakata kino kino ne kiyingirawo muba mukyali ku kino kino ne kiyingirawo mbaniriza mwena mwena abali ku NCK TV mwe bali kubanga muli naffe mwe bali kutambula naffe jigenda jitya jitambula jitya wetulinnyo obutereva kubanga tugabawa. Yes, ensonga za Edi Kenzo ne Nyamutoro bulijjo tuzze tukibagamba nti tuwulira mbu balina omwana omukulu. Nti tuwulira mbu abantu bano tebakatandika okubanga beeraba kati kubanga omugambo gubadde gupoloka nga bagamba nti Edi Kenzo ayagala ku Fiona ssente lwakuba Fiona yafuuse minisita. Bibadde bingi nnyo ebigambo naye nti history y'abantu bano ababategeera obulungi baludde nga beeyagala era tebatandikidde wano nnaku lwaleero era nnaku olw'eggulo Edi Kenzo yavaddeyo n'alangirira mu butongole. Abagambye nti bannange nga ndi wano ku comedy store asagala kuvaawo nga sinabagamba ekyama timuleke nkibagambo nnaku olwaleero nti honorable Fiona Nyamutoro is my personal person era nga tuyina omwana naye tebatugambye mwana ki oba wa buwala oba wa bulenzi naye kikulu kiri nti balina omwana. Kino kiba kijjawo ekibadde kigamba nti abantu abadde boogera nti bakatandika kati era Edi Kenzo ayina ekyabala amubalako busente biki biki kino kiragira ddala nti abantu bano baludde nga bemmanyi naye ekintu kyabwe nga bakikola mu nkukutu mpaka lwe bavuddeyo. Bagamba nti nedda akaseera keeko okukuba nga tulangirira mu butongole tubuulira abantu ekiriwo ekyaddala kyekiriwa okusinga abantu wetunaabaleka muki musasibensi ate jjukira kati Fiona Nyamutoro kali MP kali minisita obudde bujja kutuuka nga waliwo gye bamuyita nga guest of honor ino okugenda ne Edi Kenzo mubitegeera ebintu ebyo omwami alina okuba ng'awerekerako omukyala we naddala mu function bwezityo bamuyise ye mugenyi omukulu yagenda okubeera chief speaker ebintu bwe bityo. So ndowooza wano babadde balina okubanga bavaayo bakiryalinge ababuulira abantu amazima. Nga tukyali ku Edi Kenzo ensonga za mwana muwala Gasha. Gasha no muyimbi ninga mu Cameroon. Ensonga ze zigenda ziranda mpola. Ajuze ebintu bino byatandika last week. Natandikira okubanga following ebintu bino n'okubanga mbiraba ku social media nga Gasha agamba nti between 2014 and 2015 by then omwana mulenzi Edi Kenzo yali alokinga n'oluyimba lwebayita City ya Losi nti wano bwe bamusabira bakoleko oluyimba lwebayita Chili nti era mu luyimba olwo mbu iyo kusinziza ku Gasha agamba mbu bamuwa dollars 2000 mbu dollars zino tezali mu buwandiike mbu kubanga Edi Kenzo yagenda yeka yali talina timu yonna oba yali talina muntu yenna muwerekeddeko mbate ne balaba nti yali tamanyi olufutifuti mbolungereza yali talumanyi mbo bagezaako kubanga bamuwa documents asomye ne balaba nga tamanyi kusoma bagezaako kubanga bogerako mu lufutifuti ne balaba nti talumanyi kiwanvu nnyo mbo kwe kusalawo ne bagamba nti kabakole verbal agreement y'omukamwa y'okwogera bwogezi nti kino na kino mbo ne bakkirizaganya yali verbal agreement with no written document okitegeera tewali wo dokumenti yonna eyawandiikibwa but it was just only verbal. Katimbu ne bakkirizaganya oluyimba ne balukola bulungi mbu kusinziira ku bo mbeera ne bakkirizaganya nti oluyimba luno mbu lwakubanga luli Edi Kenzo ahitinze nnyo ate ye alina following ennene by then mbu yali alina following ennene okusinga mwana muwala Gasha. Gasha simanyi oba kati alina following yenkana ki awo simanyi naye mbu by then Edi Kenzo yali amanyiddwa nnyo n'okuplatforms zo nga zimanyikiddwa nnyo era nga alina abagoberezi bangi mbu ne basalawo ne bagamba nti oluyimba luno luteebwe ku platform za Edi Kenzo naye mbu lwali lwa mwana muwala Gasha. Kati awo kye sitategedde bulungi kyagamba nti bwe bateeka ku mikutu egyo mu nga bakkirizaganyizza nti mbu oba ssente zinaavaamu oba bazidividingira wakati
oba amuweeko abusitegedde bulungi naye bali mu kubanga ali mu kubanga complaininga ku ssente ezivudde mu luyimba olwo nga ziyita ku mikutu oba ku platform eza mukulu Edirisa Msuza aka Ed Kenzo nga YouTube, you know, you can name it, web to. So, ezo za complaininga ko royalties mbu calculatinga from 2015. Kubanga ye kenyini gashi andabye kwa platforms ze nga gamba mbu between 2014 to 2015. Mbu weba meetingira nebakiriza ganya munga okukanya kunombote wali wachiwandiko mbu kubanga mwana mulenzi Ed Kenzo yali tamanyi kuwandika namwa respect era mbu yali taina muntu yenna nti oba wa management yego yali aina mbu Ed Kenzo muneno gasha ye yali ne management ye ne mbu Ed Kenzo ye wayagenda yali taina muntu yenna muliko nti oba sola muwa document natunula mwebajisoma mbu nebabanga oba yao akirizana signinga gasha gamba mbu ye akozeko business n'abantu bangi nga tebawandise nga bakirizaganyiza era mbu nezibera successful era mbu kyali ategeke kyali abasubira nti neno jakoze ne Kenzo ejja kukola ki ejja kuba very successful yadenga temulimu bya kuandika temulimu bya agreement kukizaganya ekyagamba nti oluyimba lwa hitinga mbu bigambo bye mbisanza okumikutu je mbo luyimba lwa hitinga era buli omu n'agamba nti kyekyo nasuubiramu ebintu bingi naye mbu surprisingly taina kintu kye yali afunye ku musajja mukulu Ed Kenzo oba Edirisa Msuza kyagamba nti ali very disappointed kubanga mbu abadde asuubira okufunayo akasente akawerako. Naye waliwo gundi gye nalabyeko nga balaga nti management ya Big Talent mbu ye muzeemu era mbu bakkirizaganya oba okukanya kwe bakanyako bo nga bano Gasha ne Ed Kenzo yali nti Ed Kenzo engeri gyali famous by then oluyimba lwa City ya Rose lwali lumutunze tunze yonna mbu ne bakkirizaganya nti oluyimba indeed luyitire ku platform where Kenzo are promoting. Kati yao simanyi oba bakoma mu kuteesaganya nti kasolonga z'oluyimba lunaaba lutambudde lugenze viral takiinaako buziwa awo simanyi nti ebinaaba bivudde mu kasente ndowooza oba ekyo tebakyogeraka awo simanyi ndabyeko awo gundi nga balazeeko awo ka screenshot nako kabaddeko kawo nga balagambo management ya Big Talent ngegamba nkitufu omuwala ono emumanyi era baakolagana nayo baakola oluyimba nti naye nti ebintu byali mu bakkirizaganya ne bagamba nti oluyimba kalubalukole era lujja kuteebwa ku platform za Ed Kenzo naye kulupromotinga nti engeri ye Ed Kenzo yalina following enene n'okuba nti yali amanyikiddwa ne bakkiriza nti oluyimba olwo lutambulire ku mikutu gye lupromotingibwe sako n'okusitula mwana muwala Gasha eyali tamanyikiddwa nti amanyikiddwa abantu bamutegeere mthiru mu luyimba luno nga luyita kuba nti aline Ed Kenzo era luyise ku mikutu gya Ed Kenzo naye kyessente tebakyogeddeeko awo kyesimanyi awo kyessente oba bakkirizaganya batya oba bamalirira batya awo simanyi naye nga tekuliko buwandiike kuliko nti oba bawandiika kino ne bakanya kino ne bakkirizaganya ku kino nedda teriwo kiriwo so awo ebintu bisigala nga byesibirawo webityo era ne Gasha ye kennyini agambye mbu ye yali yesize nnyo mbu yesiga nnyo Ed Kenzo kyeva olaba mbu tebajja mu kuwandiika naye kati ekireeseewo ebibuuzo ebingi kiri nti abantu batandise okubanga beebuuza okuva mu 2000 between 2015 and 2014 gyayogeddeko paka leero nti omwana muwala ono abadde wa bye bibuuzo ebiyitingana nti Gasha abadde wa period eyo yonna lwaki ajja kati nti nga Ed Kenzo yawulidde nti ate yawasizza minisita bagamba nti oboolyawo waliwo mbu ali emabega wa Gasha agezaako kubanga amfrontinga balwanyise Ed Kenzo oba n'okutanishinga erinnya lyani lya mwana muwala Fiona Nyamutoro nti wayinza okubaawo omuntu ng'ali emabegawo ekintu kino nga bagezaako kubanga baagala balwanyise Ed Kenzo n'okubanga oba ali abapulinga down omwana muwala Fiona Nyamutoro nti wandibaawo mbu
omuntu ali emabega w'ekintu kino akipushinga nti kubanga ebbanga eryo lyolina bala from two bagambye in between 2:14 to 2:15 bwebatuulira ne bakanya ne bakola kola oluyimba olwo nabo bagamba nti ebbanga eryo lyonna omwana muwala gasha abadde wa ne management ye era abadde kuki lwaki abadde tebakyogerangako lwaki abadde tebakitulangamuko lwaki abadde tavangayo kubanja kyebagamba nti waliwo omuntu ayagala kubanga atanishinga erinnya lya Kenzo era ngaayagala kutanishinga erinnya lyani lya Fiona Nyamutoro abantu bagamba nti naye kyonna kye kiri tukatunuulire tulabe big talent nga engejegenda okubanga ekyandolingamu ne Eddie Kenzo ye kennyini balabe ekintu kino kikomenkereza bakitya era kigwa kitya. Yes, tuliwamira nga kyatambula wamu mukutu guli gumu gwokka NCK TV webali kubanga olinaffe bali kutambula naffe gigenda gitya gitambula gitya naye nga wonna woli bwe tulinnya obutereevu okubanga tukutuusa akamawulire ag'enjawulo era nkugamba kimu nti gwe tula kalira nywera ensonga ya gasha tujja kubanga tugifollowinga era tujja kubanga nga tukuwa update engeri gye binaagendamu gye binaakomenkerezaamu Kenzo yagamba ki nze nawe sigala naffe tukomawo.